Bannange ekkanisa eri Makerere, erimu amawanga ga buli ngeri, erimu abazungu aba buli kika, gattako abayindi aba buli ngeri. Nze naliŋŋaanya okuva gye nsoma, naye mweno ekkanisa nja kuyingira. Mulimu amawanga ga buli kika, Yesu akuyita agendayo olabe. Mikwano gyaffe abatulaba, eno ye Shilo TV, amanya Sunday Yusuf Mukasa Lubwama, agenda okubanjulira programu eno empya ennyo y'ebyafaayo gye tutuumye erinnya by'obadde tomanyi mugugudde since 1960s. Ebyafaayo ebyakuyitako byewandiyagadde okumanya, byewandiyagadde okuwulira mu ba elder churches baffe, mu bakadde baffe, abasumba baffe, ba apostle baffe. Eno ye programu ekutuuseeko olwaleero, by'obadde tomanyi mugugudde okuva mu 1960 okutuuka mu mwaka guno bwe tugitandikidde ogw'2018. Tujja kubanga tubatuusaako abantu abatali ba mitendera gimu, abakulu, abavubuka, abakadde, era nga ebyafaayo bwe byetaaga okunnyonnyolwa. Sijja kubaluusaayo, mu maaso gammwe wano nina mukadde waffe, maama waffe, jjajjaffe, maama waffe, omusumba waffe, Apostle Agatha Nalwanga n'ebyotosabye. Era kamusabe ababuuzeeko. Mukama yeebazibwe. Nange nsanyuse nnyo okufuna omukisa omujjuvu ku lunaku luno olwaleero, okusobola okuba nga ngenda okuyingira n'okwogerera mu programu eno empya. Ebigambo bye munaawulira njagala mubitwale nga biva mu mutima gwange era nga bya mazima, kubanga nabiraba n'amaaso gange, nabiwulira n'amatu gange, era ntambudde n'obwegendereza bungi ng'omukyalo omukristaayo. Byenjogera bya mazima. Nsanyuse okulaba ssebo. Nange nsanyuse nnyo. Amiina. Kulikayo yonna gy'obadde. Nvuddeyo ndi n'omusumba Agatha Nalwanga, Apostle, nga akola programu ye ebyafaayo.
era gw'omu ku basumba abamanyi Pastor Agatha Nalwanga eyali omusumba w'emugongo. Biki ebitonotono by'oyinza okwogera ku Pastor Agatha Nalwanga? Ono ye pastor waffe, Pastor Jotham Mutebi. Ono ye musumba waffe, Pastor Jotham Mutebi, era nga yaliko headmaster principal principal wa Bible college eno, naye nga luli ayitibwa Yusufu Mukasa. Naye bwe tetujja bigendamu olwaleero, twagala ayogere ku Apostle Agatha Nalwanga. Apostle Agatha mumanyi bulungi kubanga y'omu ku bakyala abasumba be nasooka okumanya. Ate nga ye bwali ne bw'obanga waakatandika butandise okumanya, kubanga ye sayizi ye ng'ekumumanyisa n'omwawula mangu nnyo mu balala. Kaakati namumanya nga ndowooza ne mu mwaka gwe nalokokeramu. Gwali mwaka ki ogwo? Gwali mwaka ogw'enkaaga-mu-ena. Kaakati mu mwaka ogw'enkaaga-mu-etaano ne ntandika okubanga waliwo byenkola wano mu ofiisi ya missioni. Kaakati awo ate abasumba abo nga bajja buli mwezi ne bakuŋŋaanira wano e Makerere, kale ng'awo mboota buliro. Ng'owoota buliro. Era nga bwe natandika okuvuunula nga ngenda ntambula n'abamissionary, kati nga ne mu kanisa ye ntuukayo ey'emugongo, kale nayo ne mulabirayo n'abakristaayo be, kale ne ngenda nga mumanya nnyo. Ate yali nga musumba ayagala ennyo abantu, ate ng'afaayo nnyo ku muvubuka nga nze. Ate yalina yali mukwano nnyo gwa musumba, kamuyite musumba kale, Kikonyogo eyali omuvubuka Ezra Kikonyogo. Ate nga nange bwe nali nga bwe nali ntandikiriza okuvuunula, kale ng'ate tuli bamukwano ne Kikonyogo, kale Amina ssebo. Kaakati awo ne mumanya nnyo. Ate neera n'emyaka emirala gye yabeera ng'aweereza mu kanisa ey'e Kawempe, nayo nga mulaba era nga nkyalayo. Era n'okutuusa kati newankubadde tetulabagana nnyo, naye mbadde nga mulaba era nzijukira olunaku oba yakuza emyaka 7. 8 mu bukulu, 5 mu buweereza. Ebyo bya myaka gino. Naye waliwo lwe yakuzaako 7, ndowooza twali e Makerere awo. Ne birthday erabika yali y'amaanyi nnyo, ne tugigendako. Kale mumanyi. Amina ssebo, weebale nnyo. Weebalidde. Amannya gaffe ssebo? Amannya gange nze Jotham Mutebi. Owa Makerere Full Gospel Church. Era tujja gy'oli ekiseera kyonna otuwe naawe ku bujulizi bwo engeri Makerere Full Gospel Church gugudde gye yatandikamu mu Uganda.
bakyalo byaffe abali ku TV eno Silo TV mukulike eyo okuwumula kwaffe katubaddemu tuli ku program byobadde tomanyi since 1960s byobadde tomanyi okuva byobadde tomanyi mugugudde okuva mu 1996 n'okutuusa mu biro bino oyinza okuba nga obadde n'ebibuuzo abagugudde myaka gy'enkaaga babatizanga balinanga essanyu babeeranga n'enkuŋŋaana ez'okusulamu balinanga ne cells we bakuŋŋaanira okusoma bayibuli balinanga enkuŋŋaana mu maka gaabwe nga bwe kiri leero ssanyu kiri balina ye bannange bwe babuuliranga enjiri mu nkuŋŋaana ez'ebweru kiki ekyabangawo bafuzi ki abali mu kiseera ekyo gavumenti yabayisanga etya abemiruka abegombolola abalamuzi byebyo tugendamu byobadde tomanyi mugugudde ebyo na byonna yabiyitamu naye ng'agenda okubitunyonyola bwe obimanye ye musumba waffe Agatha Nalwanga abamujjukira obulungi ye yali omusumba w'ekkanisa y'e Mugongo kaakati ye musumba omutandisi w'ekkanisa y'e Kawempe era nga byonna bigwa mu ambuleera mu mwenvuuli eyo byobadde tomanyi mugugudde Apostle tukomyewo nate gugudde etandika etya etandikira maanyi ki era kiki ekyasinga okusanyusa mu kanisa eyo ekyasinga okungi byebintu byebabikula nga biri mu bayibuli ate nga bulijjo bayibuli zetusoma ate tubimanyi okubatizanga okwo okw'omumazzi okunyiga Yokaana bwe tumusoba omubatiza mu bayibuli yabatirizanga mu mugga Yorudaani amazzi amangi era nga bayibuli bwegamba mu njiri ya Yokaana essula 3 nti nga Yesu yabatirizanga mu mazzi amangi ku kagga Enoni bakayita nakagga nga Yokaana amaze okuva nawo nti ne Yesu bwe yagenda mu maaso n'omulimu gw'okubuulira enjiri buba nga babatiririza mu mazzi mangi era nga bwe mbalaze kaadi yange ey'okubatizibwa nti ffe twagenda mu nnyanja ya Kabaka si lwakuba nti twali tetubatizibwangako naye nga tugondera enjiri nga bwe yatubuulirwa nti mugende mu mazzi amangi kubanga okubatizibwa kifaananyi kyakufa mu mazzi ate n'ozuukirira mu bulamu n'obuzuukirira mu bulamu ekyo ne tukikola ne batubuulira mulina okuweebwa omwoyo omutukuvu tukamba omwoyo omutukuvu yaani nga tetumuwulirangako so nga mu bayibuli mwali naye nga Yesu yennyini bwe yali ng'agenda mu ggulu yagamba abayigirizwa be temuva mu Yerusaalemi nga temunnafuna mwoyo mutukuvu kubanga oyo yajja okubeera mu kifo kyange nti era omwoyo omutukuvu ne abayigirizwa ne babeera mu Yerusaalemi nga bali na mu kisenge waggulu olw'okutya okuyigganyizibwa okwaliwo mu kiseera ekyo nti olunaku lwatuuka lumu omwoyo omutukuvu najja ng'empewo ey'amaanyi ey'omuggundu n'ennimi ez'omuliro ezaakaate nga tezookya ne zitula ne boogera ennimi ezitategerekeka abantu abaliwo ne bagaa ti kiki kyeboogera bano ku kino njagala okubategeeza ennaku zino waliwo kabaka we yagenda mu mwaka oguwedde ebuweekula gye baakuliza olunaku naye omukungu omu n'agamba kabaka waliwo abadiini agamu abatakkiririza mu byabuwangwa nti ate n'ekyokubiri boogera ennimi zetutategeera olwo ayogera kugugudde oba Pentecostal churches in Uganda ezitategerekeka byagazaaki bimukwatako ki ye wano nga mu Uganda kakati ennimi zonna abantu zeboogera ozimanyi olulimi luno olw'omwoyo toyinza kulumanya kubanga oyogera byamane Katonda ekyo twali tetukyumbiranga nako mugugudde eri mugugudde naye bwe twakisomesebwa
nze nange ayogera namwe mmanyi okwogera mu nnimi ez'omuwoyo. Haleluya. Ekyo ne kibeerawo. Ne batugamba nti waliwo n'okuzuukira okugenda okubeerawo. Natugamba ate okwo kwekuluwa. Engero temukuwulirangako mu kanisa gye mwali. Kwegamba ng'owulira ng'olugero ebitannyonnyokera ddala bulungi. Nambe ne kaawa. Nga nti ate okuzuukira oba kiki? Naye okuzuukira kwa nnamaddala. Waliwo n'ekisabo ekyembadde nsoma ennaku ezo ekiga nti eggulu lya nnamaddala lya mazima. Kaakati Apostle eyo nga tetunaba kutuukayo. Bw'oba oyogera emboozi ogamba nti ne batubuulira ne batuyigiriza ne batugamba baani abo? Aba full gospel. Twagala otuwulire gwe musingi ogw'enjiri gwe baatandise. Newankubadde ab'enjiri abalala bagenze bajja ne bajja naye ffe tuli ku musingi. Olinayo wayinza okujjukira nti nkakati nga nze Sunday School mu Kasalubwamu abo abaali bakutte omumuli gwagugudde ne bagituusa wano oyinza okwogerayo amannya nga 3 oba 2 oba 5. Nzijukira Lezero yajja ne mukyala we bwe yajja ng'ava e Kenya n'ajja ne bannakenya nga Joseph Okayo, waliwo Francis Adegu, waliwo Patroba Omwasa, waliwo omusajja omu omulala yali mu Kongo erinnya lye sirijjukira kimala naye waliwo bogerako wano mu kitabo kye Filipo. Kwaliko n'omukongo omu. Ettiimu eyajja y'abantu. Pastor Lezero ayogera mu kitabo kye Filipo. Filipo yalina mukyala we obulwadde. Filipo ye yayingirawo nga Lezero bo baatuuka mu mwaka gwa 6 nga bwe nababuulidde. Naye bino ebirala mbadde nga njogera ku bya mwaka 61. Tunula wali mu kamera obategeeze. Baali nga babuulira mu street meetings. Nga baali buuliridde mu katale k'e Nakawa. Yes. Omusajja omukongo n'asaba omu ku basajja bano abaddugavu abajja ne Lezero. Yes. Nina mukyala wange naye kasiru njagala ojje mu nyambe mu musabire. Ne bagenda ne basabira omusajja oyo omukyala oyo muka Filipo nga kasiru. Yes. N'ayogera era ky'ekyamagero ekyasookera ddala wano mu Uganda. Saidize Nakawa. Bwe Nakawa wali mu kanisa lye Nakawa yali mu katale. Kalinga katale? Butale naye nga ati obutale nga butono si bunene nga buno bwe mulaba kati. Waliwo n'omuti mwe baali babuulirira. Muki gwali mu kiki? Mwali muyembe gwali mu ki? Mbagamba nti baali mu muti. Nendooza gwali muyembe. Naye ekkanisa y'Enaggulu etandika etya? Ekkanisa y'Enaggulu bazungu Naggulu katale. Naggulu katale kubanga n'omulenzi oyo aliyo kati eyaliyo mumanyi kaakati ali Kyengera. Mwalimu Joshua twagala bali abasooka. Nedda Joshua yalokoka luvannyuma. Joshua katonda okay. Kubanga bano abalokoka nange ze bemmanyi abakyali abalamu. Yes. Waliwo Stanley Kyeyune ali Ntebe wano mu full gospel. Waliwo Peter Byaluhanga ali Luweero naye musajja akaddiye naye gyali. Abalala bagenze bafa. Stanley ali wano mu full gospel. Stanley Kyeyune tujja gy'oli. Bwali awo mu full gospel Ntebe. Kaakati Dorothy Williams. David Freeman. Dorothy Williams. Yes. Yajja n'abawala babiri omu nga bamuyita Webu. Omulala nga bamuyita Cole Werema. Oluvannyuma yafumbira omuvubuka Freeman. Freeman David. Bwe bagenda okuwumulako mu Amerika ewaabwe. Yes. N'akomawo ye ng'afumbiddwa. Naye Dorothy yali musomesa wa Bayibuli. Nnyo w'ekitalo. Era yatusomesa mu Bible school. Naye kati naye bangamba olwo nga mugisomera wa Bible school. Kubanga abazungu baali tebayinza kumala gatusindika batyo nga tetulina nnyo kyetutegeera. Ne bagala tuteekewo Bible school. Era Bible school eyo nze omu ku abo abaasooka okugiyingiramu.
ne bapangisa akazimbe nga kali mu Kisenyi. Mu Kisenyi, Ekisenyi akyogerako era mu kitabu. Awali Owino. Awali Owino. Nga wewali akazimbe katonotono naye okumanya nga bannayezi neewuunya ekiyitibwa omumisonary aba muntu ng'ayitibwa Katonda. Kubanga ennyumba eyo yali teriimu madirisa nga kizimbe naye nga amadirisa temuli, naye buli lwe twajjanga enkyokusoma ab'omu Kisenyi baabuukanga ne bagwa muno mu kizimbe nga gye bafudde nga toyireti yaabwe. Kaakati Apostle, ebya Bugudde bwe yatandika tebiggwa malojja. Kiki eky'omwoyo ddala mu kkanisa eyo Bugudde myaka gy'enkaaga tuukawo myaka gy'ekinaana kyenda ekikwatiddeko ddala ate ekitali mu kkanisa eno eya leero ya Pentecost? Abapentecost gye bakyalina kyemwalina luli nga kyamaanyi ng'okikwatako n'omukono gwo n'okiwulira kyetutalina kati. Kyetutalina kwe kunyweza okukkiriza. Okunyweza okukkiriza. Kubanga nga bwe mbagambye nti ng'ennyumba eno kati gye tulimu erina omusingi. Erina omusingi ogw'amaanyi. Naye baasima omusingi ogwo ye kanisa gye twogererako kaakati eya Full Gospel. Omusingi gwayo omugumu gwe gutubedde okutuusa kaakano nga tetusagaasagana era nga tetuddirira. Kubanga omusajja oyo Amin bwe yazibikira amaanyi g'enjiri alinga eyagifuula ey'amaanyi. Kubanga nze ng'omuntu amanyi ebyokulima, senga ogenderera omusizi w'obulo oba entungo tasima bunnya bw'ati n'agenda ng'asima, naye amansa bw'ati buli kasigo gye gakudde gakamera. Era Yamini yalowooza kyalina kyakoze kozi atusindise buli muntu gye yalaga kufuuka nsigo mpya era eyameruka n'efuuka ey'amaanyi. Ekyo nze kyekyannemesa okudda emugongo, kubanga bwe twabeera mu home sales buli bantu balina home sales oba basatu oba bana ne babuulirira bannaabo ab'okumuliraano mujje tusabe abo nga ofunayo alokose. Kega nti bwetyo bwe twakola ne tutuba ne home sales ne tukuŋŋaananga mpola mpola okutuusa lwe twafuna obubinja obupya. So nga luli edda twagendanga Full Gospel Makerere ne tutambula engendo okuva e Kawempe okuva e Matugga tunoonya ekkanisa emu, naye kaakati ekkanisa emeruse esaasaanye. Wegamba serozi zino zirina amakulu? Zirina amakulu ag'okunyweza abakkiriza n'okufunayo emyoyo emipya. Abantu ab'okumpi gye mugenda musika, abantu ne banywezebwa bwe batyo mu home sales. Bakozesa ekigambo obubondo naye ze ekigambo mu Luganda, ekigambo akabondo mu Luganda lufu. Kubanga akabondo kitegeeza envunza bwekuluma bwekuŋŋaanyiza amagye gaayo. Ate n'abantu ababi ababbi bwe bakuŋŋaanira okuteesa oba n'alumba. Naye ndowooza twali kiyise obumu obw'omu maka, home sales, obumu obw'omu maka. Abalaba puroguramu eno ekintu kabondo ndowooza tukasazeemu tuyite obumu obw'omu maka nga tuyiga ekigambo kya Katonda. Kaakati enjiri yabuulirwa wonna wano mu Uganda mu Bugudde. Njagala otubuulire ku mbeera z'abafuzi ze babayisangamu nga mugenze okubuulira enjiri mu nguudo ne mu butale. Abantu okusinga ennyo okunyoomebwa kwasukkirira obunene. Mu kusukkirira okwo okunene era mwe mwavanga abantu abalina obuvumu. Nze nzijukira bwe nabuuliranga ekyengerawo mu station kati ekyengera agaziye wagendanga naawe ku street meeting. Nze nalina amatwalo okutuukira ddala Emaya
okutuukira nga neetoloola eryo olugendo olunene oluwanvu. Muzitandika ssaawa mmeka muzikomya mmeka street meeting? Tuzibuulira kawungeezi ssaawa 11. Ssaawa 12. Kwegamba nti street meetings zaatuyambanga nnyo. Abamu nga tebatukkiririzaamu, abalala nga batukkiriza nga batusembeza. Nzijukira omulundi gumu era kyesiri erabiraawo ekyengera, waliwo omwami omu nga mukulu ate nga mukulu w'abakristaayo emugongo. Yes. Naye bwe namala ng'alina akaduuka kaawo mu station ekyengera. Naye akuwuliriza. Bwe namala ng'okubuulira nenzijaawo kubanga eri mu kyalo nga muliraanwa wange nentuulaawo okunywa ku tuzzi oba kasoda. Naye omwami oyo ekintu kye yaŋŋamba kyali kimu ate nga mukristaayo mukulu. Katonda wammwe mulimba. Ne muga nti ate akoze eki. Bwe yagamba Nuwa Adamu nti bw'olirya ku muti ogwo ojja kufa nga teyafiirawo. Ne muga nti kaakati ye omulamu ali luddawa, tutamage tugende tumulabe atafanga emirembe n'emirembe. Nasirika. Omwokyeza ekibuuzo. Naye waayitawo ndowooza wiiki 2 ku mulembe ogwo ogwali omuzibu ogwa bote, omusajja n'amukubiraawo amasasi ku dduuka ye n'amutta. Naye sijjukira ekigambo kyeyaŋŋamba era n'okutuusa leero kyakijjukira. Kankuzeeyo katono. Abakulembeze ab'emitendera katugambe Idi Amin Dada bwe yabazisaamu gavumenti y'obote singa obujjukira obwakabaka ng'ejje bwabayisangamu, kubanga obwakabaka bwe tuba twogera ku bwakabaka tugenda mu miruka, tugenda mu bamagombolola, baabayisanga batya abo. Katusookere ku Amin. Amin yabayisaaki. Amin yalina endowooza enkyamu mu bulamu bwe. Ndowooza ye kye yali anoonya kuzikiriza myoyo gya kikristaayo. Ate ng'obukristaayo obukadde talina bwabutandikako. N'agamba nti kandekewo obukristaayo obwo obukadde kubanga buno obupya kuzze n'ebbugumu lingi kabwemba nsazaamu. But I think the acting minister of internal affairs, you better read 2 lines. One of the religious which the government banned because of the intelligence report which were coming very seriously. After that, 12 was banned. Then 16 other coming, total 28. Pentecostal Assemblies of God, 4, Uganda Church of Christ, 5, Campus Crusade for Christ, 6, International Bible Students Association, 7, The Navigators of Colorado, 8, Witness of Jesus Christ, headquarters in Kenya, 9, Utoma Assemblies of God Church, headquarters is not known. 10, Internal Fellowship for Christ, headquarters not known. 11, Baptist Mission of Uganda, this headquarters is in America, and in Uganda it has the headquarters near Namlonge, about 20 miles from here. 12, the Salvation Army, headquarters is in London. 13, the National Spiritual Assemblies of the Baha'i, the Uganda's headquarters at mile 4 on Gayaza Road. 14, the Seventh-day Adventist Church. These are people who pray on Saturdays. They are quite strong here. Their headquarters where? The headquarters is abroad, but they have a strong church at Entebbe and just near on the Kampala Road. They say their prayers on Saturdays, but they a break away from the Protestant church. They have some connection. 15, the Orthodox Church. There are 2 sections. One here at Namgongo, where one has declared its independence. The other one is still with the Greek Church. The 16th is the Hindu faith. This is the Hindu faith. This is Hinduism, particularly from India. So these are the 16, apart from our main. Total 28. The total is 28, Your Excellency. Thank you. Bannange ekkanisa eri Makerere erimu amawanga ga buli ngeri,
erimu abazungu aba buli kika gattako abayindi aba buli ngeri ze naliŋŋaanya okuva gye nsoma naye mweno ekkanisa nja kuyingira mulimu amawanga ga buli kika yesu akuyita agendayo olabe kakati nalekawo amakanisa nga Anglikani, Katholiki ne Abaseventh Day. Abaseventh Day abawera. Ya Orthodox. Orthodox. Yes. Yalekawo dini nnya. Yalekawo Anglikani, Katholiki, Orthodox ne Islam. Abasilamu. Kakati okusono yabawera natuwerera ndalowooza Kristo amuweze Obote ono yabakola atya ye yabayisa atya naye ku mulembe gwa Obote Obote si ng'abakristaayo sirina nnyo kyenyinza kumwogerako nti oba yatukola oba yabalumbalumba naye Ami ye yajja n'ebbugumu ery'okusaanyaawo kati mu bwakabaka bwa Buganda ntendera ki gye babayisangamu kuba tulabye omumbejja mu ggala alokose kabaka atukkiriza okubatiriza mu nnyanja ye kwegamba bo nga si bakyamu siraba bukyamu bwabwe nnyo bwe baali okuggyako kubanga bano abafuzi abalala balina endowooza zaami be balina omwoyo abantu aba bulijjo nga mubuulira enjiri ey'ebweru ne mu maka twagala kati otuwa ekifaananyi babayisanga batya okunyomebwa nga batulaba nga abannaggwanga wano Abaganda babatwala ng'ekintu ekitali kya muwendo ate kati be bafuusa ab'omuwendo ate kakati be b'omuwendo ne batutwala nti negundi mbu yalokose mune muwala wa gundi yalokose oba bali ku ki banyooma okunyomebwa okusuka ewala era nze kyendaba nti kubanga abaana baabwe balokokanga abo abantu abanyoomi naye nze nzijukira abaana nga bagamba nti ffe twalokoka bajja kutugattira mu kkanisa ye Makerere Full Gospel tyani agenda mu biwempe so nga ne Full Gospel bagizimba dda naye era bakyakiyita kiwempe bakiyita ekintu ekinyomebwa ne babagaana abaana okugattibwayo tuwa ekifaananyi mu tenti bugumu ki eryali mu tenti lyali bbugumu ddene eryagugudde kubanga etenti eyo yasimbibwa nze wendi nga wooli embaga eyasookera ddala nga wendi yali ani omusajja yali musajja oyo tofaayo kasita mwalimu embaga eyasooka naye yali esesa tubuulire ku kyakuleese katono nnyo kyakuleese yali musajja era naye yakkiriza Kristo naye yattibwa bamutemula butemuzi naye ekyatwewisa abazungu abo balezero basobola okujja okusula mulumbe naffe abazungu okusula mulumbe luno lwemukuba omuliro netubeerawo ku byoto naye lezero oyo yennyini yajja yasula naffe mulumbe Yusufu Mukasa ne mukyala we bonna basula wamu naffe ngamba mugenjiri wano mu tenti wano tuli mu tenti anti essanyu ery'omutenti balokoka nga tukyali mu tenti Ezira Kikonyogo oyo nga ye kubanga ye yalina mulokole wadda wennamirembe naye kakati akyuse noyo Lubuulwa yagezangako nnyo okujja mu kkanisa kubanga mbadde neebuuza lwaki Lubuulwa yabayamba bwe mutyo amaanyi kyeyegatta ku bugudde Pentecostalism yajjanga biseera naye nga muntu watukutendereza nnyo tuwa ku kifaananyi kitono nnyo ekkanisa ya Makerere Full Gospel Church eno eriwo ng'eggulibwawo neyagiggulawo sanyu kiri walaba
nga Omumbejja Mugale yagiggulawo. Era essanyu ery'okulokoka lyo teririna ngeri gy'olinnyonnyola. Terigwa malojja. Naye Omumbejja Mugale ye yaggulawo ekkanisa eyo. Era ne tuba n'ekitiibwa kinene. Ate ng'Omumbejja ye muntu omwetoowaze yatwagala nga ffenna nga tafaayo oba tuli bakopi nga twagala era najja ne mumaka ge waffe. Kyatusaaliza nnyo okufa kwe bwe babamutuggyako naye omanyi mukuvujika kw'Emakerere n'asanga oyogera tewandaba. Saakulaba era samanya nti wajja. Najja nga Omumbejja Mukama amaze omuyita. Kakati olina okubategeezaako akatono nti Omumbejja Mugale gwe twogerako y'omu ku baana ba Dawudi Chwa. Ssekabaka Chwa. Y'omu ku baana ba Dawudi Chwa ate nga ye mwannyina wa kabaka Ssekabaka Edward Muteesa owookubiri. Muteesa owookubiri yatuma Omumbejja okujja okuggulawo ekkanisa eyo kubanga mpulira nti gwe baali bayise. Kiki ekyagana Muteesa okujja? N'atuma omubaka. Nga n'omubaka gwatuma yali Mumbejja. Kakati nga ffe omudaali ogwo guno munene guno baali bayise Museveni yennyini. Pastor Museveni kubanga yagambye bw'anaabulwa omuliro gwa pulezidenti ajja kubeera pastor. Ekyo tukimanyi bulungi. Naye yatuma mukyala we ye n'atajja. Omukyala ye guno okufuna lwaki sobola okubuulira abatuwuliriza. Tulina mu kamera. Omudaali guno nga bwe mbaga nti nze nayingira mu buweereza okuva ku ntandikwa. Kaakati olwo tuwezezza emyaka 50 mu buweereza. Kaakati ekkanisa ejaguza olw'abaweereza abawezezza emyaka 50. Guno nagwo baagumpa lwa kuweereza myaka 50. Nezero be baagumpa. Olwo oli mu kanisa kyolwo gye waggulawo ye Kawempe. Nga nze guno ng'era ndi Kawempe kubanga nga ffe Museveni manya Amini kasita yagenda ne tutandika okuggulawo amakanisa gaffe gonna tugenze tusiga ne ngamba ab'Emakerere ekyengera mu ntumire y'omuntu omulala. Kaakati wano e Kawempe nfunyeewo ekibiina kyange kye saagala kwabulira. Kaakati nga ndi Kawempe n'okutuusa leero. Baganda baffe bannyinaffe abali ku Shiro TV ndi ne mukadde waffe era muganda waffe jjajjaffe taata ate omusumba omu ku basumba ab'ekkanisa eya Bible Gospel e Kawempe wano kati eyitibwa Bible Gospel Kampala. Naye agenda bituwulira Bible Gospel Church Kampala. Bible Gospel Church Kampala. Ye Pastor Edward Katumba abagugudde mu Makerere Full Gospel Church mumanyi bulungi nnyo. Nammwe aba Bible Gospel Church Kampala mumanyi bulungi nnyo. Naye nzize wano atubuulireko katono ku byamanyi kwa Apostle Agatha Nalwanga Sebo Mukulu Katumba. Mukama waffe yeebazibwe. Mwe babategeezezza amanya gange nze Edward Katumba nga nzaalibwa Kawempe era wenkulidde ebbanga lyonna. Naye omusumba Agatha Nalwanga twasinkana naye Makerere Full Gospel Church nga nakolokoka nalokoka mwaka gwa 1965. Ye olwo yalinga alinga musumba ate ngeno bwasoma n'obusumba naye nga musumba egindi emugongo. Oluvannyuma ebiseera byatuuka n'abanga obusumba alinga abumaze. Kati ne tutandika ekkanisa ye Kawempe eno ng'eyitibwa ng'ettabi lya Makerere Full Gospel Church.
kino twakikola lwakubanga twali tuweza abakkiriza bangi ng'ate tulina n'abaana ng'ate entambula nzibu nnyo mu biseera ebyo byali biseera bya Amiini. Kaakati tugana naffe katutandikeyo ettabi eryaffe kuwereranga naye nga mukazi wa maanyi, mukazi ayagala Katonda. Ebiseera ebyasooka nga yeesobola bulungi ng'atambula n'ava ekazo najja netukuŋŋaana, naye ekiseera bwe kyatuuka ate ne twesanga nga kimukaluubirira ne tutandika nga okumupangisiza motoka ne tubeera nga jjanga ne tuba nga tuweereza ng'omusumba naye nga mukazi wa kigambo, mukazi mukalabakalaba, mukazi mugezi, kwegamba ekkanisa n'aba nga akikola bulungi era abantu bangi abayise mu mikono gye ng'omusumba agasa. Twebaza Katonda olw'obulamu bwe olw'okuba nina kaakano akyaweereza era tukyatambula naye. Mukazi muyimbi nnyo, mukazi muyimbi nnyo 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 mukazi muyimbi nnyo ate mukazi wa kigambo. Owulidde ekigambo akibuulira n'akinoleza ddala bulungi era bw'abanga abuulidde tewali kyojula. Ate ng'ogyeko ekyo olw'okuba nti yali nga musumba era ng'omusumba nga muntu mujjumbize nnyo, tutambula naye ne tugenda tulambula abakkiriza. Lumu waliwo omukyalo omu yali nga mulwadde bayitayo eyo mu Kijapani eyo kulomanya ku mukaaga eyo. Nze nga nina akagaali kati ne muteeka akagaali ne muvuga ne tugenda ffenna naye omupiira wagukeberako wansi bwe gwafaanana kubanga yali mukazi muzito naye ne tugenda mpolampola ne tugenda ne tulaba omukkiriza waffe ne tukomawo. Naye nga muntu amanyi abantu era afaayo nnyo ku bulamu bw'abantu, afaayo nnyo ku mulimu gw'ekkanisa, muntu ayagala Katonda. Webale nnyo, webalire ddala. Sebo omukulu Katumba kankusiibule omukono gumpe ogwo. Neyanza sebo. Mukama abeere naawe era tukusabira akwongera amaanyi. Amiina. Olw'obuweereza bwo wano mu Bible Gospel Church Kampala. Amiina. Nga muli ne musumba Katonda olw'ekyo. Webale nnyo okwogerako Pastor Apostle Agatha. Abasiro TV ono ye muganda waffe ye pastor waffe Edward Katumba era mu mulimu gwe gumu ogwa Bible Gospel Church. Bannange ekkanisa eri Makerere erimu amawanga ga buli ngeri, erimu abazungu aba buli kika, gattako abayindi aba buli ngeri. Nze naliŋŋaanya okuva gye nsoma naye mweno ekkanisa nja kuyingira. Mulimu amawanga ga buli kika, Yesu akuyita agendayo olabe. Certificate eno gyogereko tunaba kugyogerako nga tunaatera okuggalawo puroguramu yaffe eno. Certificate eno yampeebwa naweza emyaka 8 egy'obukulu bwange naye nali ndi awo omusumba omu yafa mu Life Church alina ekibiina kyaffe kyakulira n'agamba bannange nga bantu bampa ebirabo nafuna ebirabo bingi ku lunaku olwo. Ekimu kyekino n'agamba nti munyambe nina ekirabo kyenjagala okuwa omusumba Agatha. Ne bamuwa ekyanya n'agamba nti ekirabo kino kyengenda omuwa nina ebibuuzo 10 naye nga mbibuuza kibiina ekyabakkiriza. Mwe mujja okumpa obuyinza bwe munaddamu ebibuuzo bye mbabuuza. N'ababuuza ebibuuzo mulaba nti asaanira okuba omusumba alina okwagala kyayagala n'atayagalikika.
n'ababuuza okutuusa ebibuuzo 10 lwe babiddanga musenasirise bwe kitegeera nakigenda mu maaso ndinga omuntu gwe batadde ku nninga ebibuuzo 10 bwe byaggwayo n'agamba nti mukube mu ngalo kubanga mwe mumuwadde obukulembeze buno okufuuka aposo. Amina. Nze sikyeyagalizangako abooluganda kubanga newaffe mugugudde oba tetwalina kya leviranda tetwalina kya aposo tetwalina kya bishopu nga bikomaawo evangelisiti musumba mudinkoni nga era tumanyi yadde nabiri byenjogeddeko mu bayibuli mweri bampa ekirabo kino ekirabo ekyokubiri nakifuna kiro omuntu onankubira essimu saasobodde kujja ku mukolo naye nkuwadde ekirabo nkusasulidde olugendo ogende mu Isirayiri olambule Isirayiri era mu 2013 naye mwogere erinnya kubanga tuleme muli azamanyi oyo eyakusasulira eyakubira ekiro essimu tumutegeere ye Prosi Mutumba nampa ekirabo ekyokunsasulira okgenda mu Isirayiri era nga bwemulaba nti mbadde mukyala atambula nga ndi munafu mu mubiri era wagenda nagenda n'entaana ya Yesu yennyini n'engituukako nga enjereere eterimu muntu Yesu bwatuuka iwe omusanga ku musalaba kubanga tulaba emisalaba egirimu nga bagiraga mu makanisa agamu nga kwali taliiko yavaako ne Gologoosa twatuuka ku lusozi kubamukomererera twalabawo amayinja agali omanyi bayibuli egamba ku lusozi oluyitibwa ekiwanga olw'Egologoosa naye waliwo amayinja agakula ng'ekiwanga ky'omuntu ago gwe lusozi Yesu kwe yakomererwa. Haleluya. Kaakati ekibuuzo kyaffe ekisembayo n'oluvannyuma ow'obubaka butono nnyo eri abakuwuliriza senga obadde musomesa olwaleero ng'olina abayizi bo oba n'emitina n'ogamba nti abayizi bano oba omuyizi ono afuna makisi bwe ziti gugudde okuva mu myaka gy'enkaaga mugugudde ng'ejje mu Uganda katugituuse wano mu myaka gy'ekinaana wali giwadde makisi mmeka Yesu waali musabye si gwe wali wadde makisi Yesu waali musabye awe gugudde okuva mu myaka gy'enkaaga okutuuka mu myaka gy'ekinaana makisi mmeka n'ekkanisa eno kati okuva mu myaka gy'ekinaana okutuuka wano. Amiina. Ekkanisa eyo nga bwe mbategeezezza nti nze naliwo okuva ku lubereberye okutuusa kaakanoza sikyukakyuka siyuugayuuga naye gudde Full Gospel y'ekkanisa eyasima omusingi ogw'enjiri. Enjiri abantu tebakitegeera, enjiri si ddiini naye enjiri nga bwe tusoma mu bikubikulirwa essula ey'e14 olunyiriri olw'omukaaga bayibuli egamba Yokaana aga nti bwe yali mu kwolesebwa tinaalaba malayika ng'abuuka mu bbanga ery'eggulu ng'akutte enjiri okugireeta tinaayogera n'eddoboozi ddene eri ab'amawanga n'eri ab'ebika n'abantu n'ennimi nti mutye Katonda mumuwulire kubanga olunaku lwe lunaatera okutuuka nti musinze Mukama oyo yakola eggulu n'ensi n'agenda. Enjiri bwe bayikutegeeza nti enjiri kintu kya njawulo era bwe guba nga gwe musingi etambudde nga gwe musingi n'okutuusa leero nga tebuzaabuzibwa terimu bukuusa newankubadde obulimba naye y'ekkanisa ey'amazima abantu gye bateekwa okutambulirako nga bategeera nti Katonda ye Katonda ow'amazima era baana bange abavubuka mmwe n'oluganda omukojja wange yali mwana muto nebaza Katonda okubanga akaddiridde ku musingi gwa jjajjaawe ate kaakati yambuuza ebibuuzo kubanga antadde ku nninga olukula luyonka omwana n'omwana kaakati ali wamu ne kojjaawe
nga amubuuza ebibuuzo ng'ayagala okufulumya obubaka eri abantu bangi babutegeere. Enjiri yeki? Full gospel yani? Abagitandika be baluwa? Abagiyingiramu okuva ku lubereberye be baani? Abagiyingiramu okuva ku lubereberye omukubo yenze yono Agatha Nalwanga Apostle. Nebyotosabye abikuwa tuwa olunyiriri lw'ekigambo ekyo. Ebigambo ebyo biri mu kitabo ky'Abassekabaka ekisooka essula 3 olunyiriri olw'13. Katonda bwe yali ng'ayogera ne Sulumani yamugamba nti nsaba by'oyagala mwana wange, osikidde obwakabaka obukyali muvubuka naye wandyetaaze nkuwa eki? Sulumani n'asiriikirira n'agamba Mukama mpa amagezi kusobola okulamulanga eggwanga lino mu ngeri ya maanyi go agava mu ggulu. Katonda ne yeewuunya n'agamba muvubuka, mbadde nsubira nti wandinsabye obugagga, wandinsabye ekitiibwa, naye si byonsabye, n'olwekyo by'otosabye byonna mbikuwadde. Amiina. Amen. Kaakati kati ategedde obubaka obwo, ategedde makisi Yesu zayinza okuwa ekkanisa ya Bugudde yasooka. Kati Pentecost eno gye tulimu wano mu biseera bino okuva mu 2000 okutuuka 2018 Yesu Kristo Pentecost oba ekkanisa ey'abalokole yali giwadde makisi meka? Nze mbategeeza bwe mbadde e Kawempe muyimuseemu amakanisa mangi nnyo ageeyita naye nga bagamba tuteekwa okufuna olukuŋŋaana lw'amakanisa gaffe oluyitibwa Bombo Road. Naye nze bwe nali nga nkyali senior pastor mu kkanisa yange nine obuyinza ne mbagamba nti nze kye neetaaga yenjiri okubeera nga tuli uniform nga twambadde ekintu kyekimu, naye obanga abamu mubuulira enjiri ate ng'eswaza Kristo, abamu musolooza ssente zesitegeera ku bantu, oli najja okumusabira abanawaayo emitwalo 10 bali bebeere wali ti nze siri bwenti alina ebijegejege tosula mu kibbo kya Mukama. Kakati neŋŋamba nti nze sijja kubeera mu lukuŋŋaana olwo. Omulala omukyala yajja era n'asaba ng'ali mu kkanisa, njagala mbeere ssenga w'ekkanisa abakyala bonna, nze mbeere ssenga waabwe. Ne mugamba nti olibeera ssenga nze nga sikyali mukulembeze kubanga ekkanisa ya Kristo ejjudde amawanga. Gw'oli mukyala Muganda oyagala kusomesa buwangwa bwa Kiganda oliramu basenga. Kakati abakongo onoobakola otya? Onoobeera ssenga w'abaluulu. N'olwekyo nze abantu abali mu Kristo Katonda atuwa obusobozi n'okutegeera kye tuteekwa okukola. Amiina. Bannaffe abadde batuwuliriza era ababadde batulaba ku TV eno ya Silo TV, tubadde n'omusumba Apostle Agatha Nalwanga. Tubeebaza olw'okubeerawo kwammwe n'okuwuliriza biki by'obadde tomanyi mu Bugudde okuva mu myaka gy'enkaaga. Twagala tumalirize n'ekigambo kye ekisembayo mu pulogulaamu eno. Tuyinza okudda olulala nga tufunyeyo ekipya ne tujja okumwebuuzako, kubanga tulina bangi bye tujja okubaleetera abali mu mitendera nga gya Apostle Agatha Nalwanga. Twagala abawuliriza era ababadde bakulaba ku TV eno oba olekera amaaso obawe ekigambo kyo ekisembayo ekyokubakubiriza, ekyokubazimba, ekyokujja eri Yesu balokoke abo abatannaba kulokoka. Ena maaso abatannaba kulokoka bonna n'abalokoka bonna mbaaniriza n'essanyu eringi mu Mukama waffe Yesu Kristo. Kristo ge maanyi ag'okulokola buli muntu yenna akkiriza.
nkusaba obeere n'okukkiriza bwampuliriza era ndaba kaakano nti ogenda wa bonova mu bulamu buno weeteeketeeke nga tonnaba kusalawo okuva mu bulamu buno. Bayibuli egamba mu kitabo kya Amos essula 4 olunyiriri olw'12 aga nti ndikukola bwenti nga alaga omuntu gw'amaze okujja mu bulamu buno. Mpozi mulabye bangi nga bagenda nga batwabulira nga era batulekawo, naye naawe manyi nti weeteekateeka okumanya nti olunaku lujja kutuuka ove mu bulamu buno nate. N'olwekyo nkusaba okkiriza Yesu nga bwe yayogera mu kigambo kye ng'agamba nti munzikirize nze nga bwe mukkiriza Katonda, kubanga nze kkubo, nze mazima, nze bulamu, tewali n'omu alijja eri Kitange wabula ng'ayita mu nze. Oyagala kgenda wa? Ensi eno erimu olukonko olutwawula abagenda eri Yesu n'abagenda mu Geena. N'olwekyo salawo leero oba ogenda mu ggulu oba ogenda mu Geena. Kiri kusalawo okwo, tolina kuwalirizibwa kwonna. Kyoyagala ky'oba okola, naye nze nandikwagaliza obulamu obutaggwaawo obuli mu Kristo Yesu Mukama waffe. Nga weenenya leero nga Bayibuli bwegamba mu kitabo ky'ebikolwa by'abatume essula y'e17 olunyiriri olw'30 nti Yesu ebiro bye butamanya teyabitunuulira, nti naye kaakati alagira abantu abali wonna wonna okwenenya nga bayita mu muntu gwe yassaawo bwe yamala okumuzuukiza mu bafu, Kristo Yesu Mukama waffe. Aweebwe ekitiibwa Mukama abeere nammwe. Amiina. Program byabadde tomanyi okuva mu myaka gy'enkaaga. Program byabadde tomanyi since 1960s. Ababadde banyamba abadde emabega wa kamera ye mukuŋŋaanya wa Shiro TV omwami Enoka bamulanzeeki. Ate abadde emabega wa kamera ye mwami Robert Mayanja, amanya Sunday Yusufu Mukasalubwama wa programu eno. Katudiringane nate nga mbaleetera omugenyi waffe programu eno byobadde tomanyi ekiseera ekiddako. Mukama abawa omukisa. Hallelujah, Mungu yu mwema.